Kakati omukyala ono awusigaalo gwalekera abaana ewaka abakuume, abaana abaliisa nnika. Awusigaalo ono ssebo aggyamu nnika ye ng'agenda okunaaza abaana bano n'abawa kannika ako k'abadde ayambadde n'abagamba kannika bakalye ate bwe baba nga bakalya balina kukulya wano wakati awatuula ssusu we gw'aba ayagala balye. Abaana ne bakalya agaana kibooko kati gubadde gwafuuka muze ng'abaana bano balya nnika ya awusigaalo ono ate bwe bamala nga baba balina okugyoza agibaliisa mu kaseera ka kubanaaza kwokka we bagiriisa. Ne baddaage aba awusigaalo bajjudde ebyewuunyisa. Kaakati wuliriza engeri bboosi gye yategeddemu nti awusigaalo aliisa abaana be nnika. Wuliriza. Nga sinnaba kukutuusaako vidiyo eno, nkusaba ogimpere ka like etambule etuuke ku buli muntu. Ba awusigaalo bajjudde ebyewuunyisa. Awusigaalo ne bw'omuwa ebirungi byonna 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 by'osobola, ne bw'omwongeza omusaala n'oba ng'omuwa ssente nnyingi, ne bw'omuyisa obulungi n'omuyisa nga famire yo, muganda wange awusigaalo nga mubi aba mubi. Nga mubi aba mubi. Omukyala ono mu butuufu be yannyumirizza nange nneewuunyizza ensi ne ŋŋamba owange nze ebintu nga bino sisobola kubisirikira kanzije mbigambe abantu bange nammwe muli bakazi mujja kwetaaga ba awusigaalo bino ebimu ku bintu bye tuba tulina okukola ki okubeera aweya ku byo. Omukyala ono alina abaana babiri. Abaana babiri bonna bonna baana ba bulenzi. Yaleta awusigaalo baamumuzigira buzigizi ne bamugamba tulinayo akawala kakola bulungi nnyo emirimu. Akawala ako kawala ka gundi kawulize. Kati ono omukyala engeri gy'alina abaana ababiri ab'obulenzi ate jjukira bato ye akola emirimu gye agenda n'akola talina gw'abalekera. Akawala ako yabagamba mukaleete nga baleeta bulungi nnyo kawala nga bakamuleetera anti ebiseera ebisinga mumanyi engeri abantu gye bafunamu ba awusigaalo omuntu bakera ku makya ne bamugamba waliwo akawala kali wali bambi kakola bulungi akawala e, kawulize bambi kakola bulungi kati nawe nogamba bano mukaleete kaba kakola kakola bulungi okusinziira ku reviews z'abantu bye baba bakoogerako nga bamuleetera kawala akawala kano ke bamuleetedde ka awusigaalo nga babeera bonna Abadde takalaba nga mu muze gwonna gwonna mubi? Aa, tekalina mputtu, kawulize, kakozi. Ago ge mazima. Emirimu kagikolera mu budde, akalekera abaana, emmere bagirya mu budde abaana. Ennyumba tagisangako ng'eddugala. Buli kimu kyonna kyonna kyonna, buli mulimu gwonna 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 ogulina okukolebwa ewaka, Ka ausigalo kano kabadde emirimu kagikola bulungi nnyo nga bw'okiwulira bulungi nnyo era buli kimu naye abadde akayisa bulungi era ng'akayisa kumpi nga kawala ke. Ne bw'aba agenda kugula lugoye abadde agulira ka ausigalo kano olugoye ne bw'aba waakugula ngatto nako abadde alina okukagulira kubanga kabadde keeyisa bulungi nnyo ewaka ago ge mazima. Wabula nga takimanyi nti gye kakoma okweyisa obulungi ate gye kakoma okubeera n'emize emibi gy'atamanyi eri abaana be. Ka awusigalo kano kabadde kaggulawo omuze buli we buli kaba kanaaza abaana kaba kabatadde mu bbaafu kagenda kubanaaza nga ko kagenda e mu nnyumba nga kaggyamu nnika yaako. Bwe kaggyamu nnika yaako gye kaba kambadde bwe kaggyamu nnika yaako nga kagireetera abaana bano nga kagibawa nga kagamba abaana mulye wano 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 makkati ewabadde watudde gundi yaako bukuda yaako ne kabagamba abaana mulye ate jjukira abaana abasinga obungi mubamanyi abaana baagala nnyo okulya alya engoye abaana balina mukku ku muze abaana abato balya alya engoye era omwana osobola okumusanga ali ku lugoye ali mu kulya Kati abaana bo badde bakiraba ng'ekinyumo nga tebakiraba nga kutulugunyizibwa aa era nga kabawanika ne bagirya ono bw'amala okulya nga n'oli alya mu makkati awo watuula gundi yaako awo watuula eh, sumbuusa yaako. My goodness, ekintu kino kakikoledde ebbanga, ekintu kino kakikoledde ebbanga, kubanga abaana batuuse ekiseera nga baadaptinga omuze guno, ng'ekintu kino kye bakola nga kibalimu, nga gulinga omuzimu ogwayambala abaana bano nti buli baba balina okunaba balina okulya ki, balina okulya nnika ya awusigaalo ono. Buli abaana bono bwe babadde babanaaza nga gulinga muze, oba okitegera ekintu ekyo. Kakati olunaku olw'Essande maama w'abaana bano yasiibyewo ewaka. Maama w'abaana bano mu kusiibawo ewaka kyava agamba awusigaalo ono, ah, engeri gy'olina emirimu gy'okola nga mingi, abaana bano leeta nze mbeenaalize, gwe naawe obeeko ne by'okwasaganya ebirala. Okitegeera nga awusigaalo akwata bbaafu, sabbuuni n'amazzi ng'abiwa maama w'abaana. Maama w'abaana bano ng'atandika okubanaaza ye kennyini nnyini. Kati aba abanaaza, omu amumaze amutadde wali eri ayimiridde, bamuwadde ka tawulo yeesiimuulasiimuula. Omwana ng'agamba maama we, ne maama, gwe nga totuwadde nnika yo tugirye. Omwana ng'agamba maama gwe nga totuwadde nnika yo tugirye. Maama w'omwana ng'abuuza omwana, biki by'oyogera ggwe, nja kukuba. Genda genda magwere. Omwana nga mugamba maama ssebo bye. Omwana ng'alemerako nga mugamba ye oli anti ye atuwa nnika ye ne tugirya. Bwe tumala okugirya nga tugenda okunaaba ne tumala ne tugimwoleza. Gwe nga togituwadde nnika yo tugirye. Maama ng'agamba ebintu bino bituufu oba oba abaana bano bamanyi okweyogezayogezaamu ebigambo gambo eby'ekisiru. Kyava ayita abaana n'abagamba, aha, kiki kyo ky'otegeeza nti sibawadde nnika yo? Nnika yange mugirye era oli anti abawa nnika. Mukola mutya? Ng'omwana amugamba bwe tuba tuge anti bw'aba agenda okutunaaza aggyamu nnika ye n'agituwa. Bw'agituwa n'atugamba tugirye. Bwe tugirya ne tumanya ne tugimwoleza ne tugimuwa. Abaana nga basanyufu. Abaana nga basanyufu. Maama w'abaana ky'ava ayita Awusigaalo n'amugamba, Nnyabo, ebigambo bino abaana bye boogera bituufu? Abaana bange obaliisa nnika? Abaana balina ebigambo bye boogera wano eno nti obaliisa nnika. Nga, nga maama agamba abaana, muleete panti zammwe, ezammwe abaana, mundage engeri gye mulya nnika nga n'ono waali. Omwana ng'aleeta panti ng'alaga maama nti tukola bwe tuti. Makkati ng'awa n'oli nga naye alya, bwe bamaliriza nga bajooza. Maama w'omwana yaguddewo ekigo. Yaguddewo ekigo. Maama w'omwana, maama w'abaana bano yaguddewo ekigo. Kyava abuuza awusigaala ono bino ebintu by'okola abaana bange. Ne kasoka ne keegaana. Ahaha, abaana balimba, abaana bampaayiriza, nze sibaliisaako ku nnika. Abaana nga bagamba anti otuliisa nnika, otuwa nnikayo ne tugirya ne tujooza. Maama w'abaana nga bagamba nti kyogamba abaana bange bayinza okukuwayiriza ekintu bwe kityo, lwaki oliisa abaana bange ennika? Muwala gwe lwaki oliisa abaana bange ennika zo? Oyagala kubawunza? Mukimanyi nti mulimu omuntu asobola mulimu omuntu asobola okukola ebintu ebyo abaana bo? Omuntu asobola okukeera ku makya n'akola ekintu kino abaana bo, naye nga abaana bo bali mu kuwunga. Abaana bagenda okukula nga bazonto nga bazoliga buzolizi. Kumbe abaana balyanga nnika. Obwongo bwabwe bwonna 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 baabuteeka eno wansi. Sijja kukulimba. Banange ba awusigalo bajjudde ebyewuunyisa. Ba awusigalo bajjudde ebyewungula. Nze omukyala yantereddeko emboozi eno ne mpulira nga mu butuufu mu bulamu bw'ensi eno oba amaka ba awusigalo mubeesonyiwe. Ate nga abamu temulina ngeri gye muyinza kwesonyiwamu ba awusigaalo. Mbuuza lwaki? Mulina abaana ate mukola. Okeera ku makya ng'abaana bano bagenze ku masomero nga tolina muntu yenna okiwulira nga tolina muntu yenna ayinza kukuggyirayo baana bano ku ssomero nga ggwe wekka wekka ggwe oyinza okweggyirayo abaana bo ku ki abaana bo ku ssomero okitegeera ekintu ekyo kati mulimu abantu abamu nga mu butuufu gwe tosobola kubeera waka nga watewaliwo awusigaalo nga buli ngeri yonna yonna tolina ngeri gy'oyinza kwewalamu ki kwewalamu awusigaalo oba okitegeera ekintu ekyo kati amaka agasinga obungi bwe gato bwe gali ba awusigalo bajjudde ebyewuunyisa ba awusigalo bajjudde emize gy'otamanyi na kumanya waliwo awusigaalo gwe baakutte jjuuzi Awusi era mbagamba nnyo nti mu maka muteekengamu kkamera. Abalina amaka muteekengamu kkamera. Kkamera nnungi nnyo. Ggwe bw'omanya nti olese awusigalo mu maka go, teekamu kkamera. Kkamera ejja kukuyamba ekulage emize gya ba awusigalo bano gye bakola eri abaana bammwe. Olina okukimanya nti ggwe buli lw'obeera ewaka, buli lw'oba nga toli waka, Awusigaalo obwanga buno abutunuuliza mwana wo oba baana bo. Talina bintu byamanyi byagenda kwemakulirako wabula obusungu, empisa embi zona zona agenda zimalira ku mwana wo. Kati waliwo awusigaalo baamutega kamera ye nga tamanyi oba amaka mwe yajja mwalimu kamera nga ye tamanyi. Kati buli kaseera nga baboosi bo bwe baavanga ewaka, awusigaalo ono yaddanga ku mwana owa bboosi we ow'emyaka omusanvu n'amukozesa. Omwana ng'amukozesa. Nga awusigaalo addira omwa addira ye ne yeeteeka bw'ati ku gundi bw'ati, n'akwata omwana ono n'amukozesa bw'ati. N'amukozesa ebya ddala. Kkamera nga zimulaba. Nga zimulaba. Oba eyo nayo enaaba sitoole endala? Bannange! Nga omwana w'obuwala oli awusigaalo akkakkana ku kaana akalenzi n'akakola buli kimu ky'ayagala. Tekasobola kwogera nti kagenda muwaabira. Babatiisatiisa abaana bano. Okiwulira? Okitegera ekintu ekyo? Abaana bano babatiisatiisa. Nagamba nti gwe bw'onaayogera nze nja kukukuba, nja kukutemako omutwe. Omwana n'aba ng'asirikira ekintu kino. Okitegeera ekintu ekyo? Era awusigalo kamera bwe zaamukwata ne bamulaga obutambi bw'engeri gy'abadde yeeyisaamu eri abaana, engeri gy'abadde akozesaamu omwana ono, nga bamukwata bamutwala ku poliisi nga bamusiba nga bamusiba. Ba awusigalo babikolera ddala, ba awusigalo bebaka ku baana, babakozesa, bakola emize emibi, babakwasa eno mugundi yaabwe, kwegamba bakola buli muze gw'omanyi omubi eri abaana. Era mwe abazadde abali eyo abamu temusobola kubeerawo nga temulina ba awusigalo naye ate mulina okubeera abeegendereza. Simanyi mutya, simanyi mutya naye mulina okubeera ki abeegendereza. Gwe buli w'omanya nti tosobola kubeerawo nga tolina awusigaalo, teeka ssente mu kkamera, teeka kkamera ewaka. Kamera libeere eriiso lyo eryokusatu nti woba toliiwo kamera zino ziba zisobola okukuyamba okulaba byoba tosobola kulaba zikukettereko ku biki abaana be bayitamu. Bawusigalo bakuba abaana babasottasotta singa teba kamera tolina ngeri gy'oyinza kumanyaamu. Abaana abamu tebasobola kuloopa baba bato naawe osigala onaamuyisa obubi nga gwe toyinza kumanya muzadde we. Engeri yokka yokka gy'oyinza okumanya ey'okumutega kkamera. Oba okitegera ekintu ekyo so bye biri ku sayidi eyo. Story eno mbadde nina okugisharinga nammwe kubanga nnyiniyo eyagiŋŋambye yabadde naye ayagala kugamba message egende eri abantu bonna mube nga mukimanyi nti emize mingi nnyo ba awusigalo gye balina gye bakola abaana bamwe nga temumanyi. Ndowooza erudda mutuuzengako abaana bano mubabuuzenga owange awusi anti woyo akuyisa atya? Anti wagamba kukola biki? Kubanga abaana basirikidde bingi. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, mwebale nnyo kuba nti ate mugoberera. Mbaagala nnyo. Omukama Katonda abankuumire, mubeere bulungi, mweraba.